sali nyo kubanga mungo bedida. Waliku mkutu kwa Ghana Lifestyle, nze sali nasifu. Mwesuze mtia mjeba likei jari ilu. Mbaramu sako ni chamche chisinga vyo na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ii, nebaza nyaba basima nebazidamu. Ii, nabata zidamu atitichisimu sangu. Simu sangu ila sikuvunana. Anyway, kakati, waluwa Abo'luganda babiri. Bambi bano batomeleganye nga buli omu ali ku piki ye bava buli omu ku saidi ye ne batomeleganya era bombi ne bafiirawo mu kkoona bonna we balemereddwa okubanga bakontrolinga piki zaabwe era bano ku kigya kimu ng'omu yadda ku munne baziikiddwa bano nno badde basubuzi ba nte saidi zeri esemba bule kakati mu mbeera y'emu waluwa na umusomesa wa P7 mambi na ye ajiri demu nyumba ilana yogu lamu tebusigadeo Abo'luganda bana babiri awadaba subu zibente mudisu tese mbabule ila mchitundu tumbe chelwe miyaga kuchalo chikona echale cho chichukudeke ntisa ya Abo'luganda bano iranga bano kyategerekese nti buli omu yatambudde bibye ng'era abantu bwe batambula buli omu ng'agenze bibye omu ye John Kakande myaka 35 songa ate omulala mutowe James Jingo myaka 27 be bakubye ab'ekitundu kino enkyukwe era be bavudde mbulamu bw'ensi eno nga we gambye nti buli omu atambudde bibye nze ntambudde n'omulala n'atambula kakati buli omu ava makubo ge omu ava katugeze Kampala omulala ava Masaka daba webesanga mukona buli omu naye nga tamanyi webesanga mukona buli omu yabadde amazeeko okakananga piki zambalaganye abatuuze webageze maaso n'okubanga bajja okutaakiriza okudduukirira kiki ekigenze maaso akabenje akagudde bagenze okusanga ng'abantu bano ba Luganda bebeekoonye bebatomeleganye era ne bava mbulamu bw'ensi eno ababadde tebaliiko nti oba munnaye waliwo empalana ezigenda mu maaso wakati waabwe ababadde tebaliiko gamba nti oba nnaye gwa kibanja oba gwa ttaka oba gwa mukazi gwe gubaleebukanye oba gwa ssente wabula nga wogamba nti bantu badde bakolagana mu bizinesi ng'era abantu abasinga bakolagana mu bizinesi nga ba Luganda olina obasanga nga bali mu mataka abala bali mu bizinesi ez'enjawulo nga baluganda naye nga tewaliiwo mbeera yonna era bakolagana wabula Katonda yasinga okumanya engeri gy'ageramu ebintu eba n'ebintu bya Katonda mu bigende mpuliramu abamusinikirako amannyo n'abamunyooma n'abalowooza nti taliiyo muli ku byammwe Katonda yamanya engeri gy'akolamu ebintu bye kakati weebuuza Abo'luganda engeri gye beetomera nga sinagamba nti waliwo omulala atomedde omulala wabula bo bennyini bennyini ne beetomera so nga tolowooza nti bayinza okukeera enkya ne bajja ne bazeetunuzaamu piki nti twetomere tulaba ani atta munne oba twetomere tulaba ani afa ekyo tekisoboka naye bwe kityo bwe kyabadde era ababadde ku lumbe basinze kwewuunya engeri gye bakungubagiramu abantu ababiri nga tebasse batte nga tewali mbeera ndala wabula nga kabenje sigamba nti badde ku piki emu nti oba munnaye yatomeddwa sigamba nti badde mu mmotoka emu wabula buli omu ng'ali ku piki ye wabula ng'ono ava walala n'oli ng'ava walala engeri gye beetomeddemu buli omu yasinze okuba ng'emwewuunyisa era okusinziira ku mwogezi wa poliisi mu bitundu bino eby'e Masaka oba mu bendo bende ly'e Masaka Muhammad Nsubuga yayogedde ku njega eno n'agamba nti mbutuufu wabaddewo sipiidi evugibwa ababiri bano era nga mu mbeera eyo kiyinza okuba kyekyaviddeko abantu bano okuba nga bavudde mu bulamu bw'ensi eno wabula ng'oboolyawo n'okubeera nga badde tebalina helmet ku mitwe gyabwe nakyo kyakosezza nnyo era oboolyawo bimu ku ebyo ebitasodde kubanga bibataasa kubanga bava bulamu ensi eno naye Katonda waba atuusizza aba atuusizza naye ate wabaawo okwegema oba okugezaako okutaakiriza munnaye okikola toyinza gaana kwejjanjaba n'ogamba nti Katonda wabasalawo nja kufa ogezaako n'omira eddagala n'osaba munnaye waba atuusizza ekiseera n'atwala ate wabanga tannatuusa atasobola okuyisiza mu ddagala eryo n'owona so mu mbeera eyo munnaye byebyo John Kakande ne James Jingo ebintu tebyabatambulidde bulungi era ab'e Masaka munnange tubasaasirako nnyo ku saate mpozi ne famire ey'abakulu abo eyo nga nvuddeyo waliwo omusomesa
ngunade msomesa wapi 7 jukira nti amasomero gawu mula ebanga kati liiseko erawo nabadde munnayi yagenda maso nokubanga yalina famile mukubera ne famile eranga bawangala bonna mumbera ya covid eno ngabo ojimanyi weisiza abantu weba kupye mwe mitayimbwa ne mboko bafuna mu butakanya ne mchalawe na noza omanye ekiddako nasikamu mchalawe wasikamu nasigala nabana unawulira ndoza munnayi nga bamuzitowerere nabatwalake wajjajjawe nyina era nyina amanyage ye Joelia amanyage Joelia nakazi kakati wabatwale eyo abadde agendanga nga mumanyi nti amasomero magale era nga abadde musomesa ku ssomero lya Kawala Junior Star abadde mutuuze we namuŋŋoona nga amanyage ye Moses Mutebi ye yafudde abadde amala okunnyuka nga yafulayo ka business akala nga atunda matooke kati nga amala okunnyuka agendako ewa nnyina oba ewa maama we amubuuze kalabe ne ku baana then nayolekera ewe mu kazigo ke yeebake kakati we bwawungedde ngera bulijjo n'agenda maaso n'okubanga asibula banne ku mulimo anyuse n'agenda ewa nnyina Joelia nakazi n'amulabako n'abuza ku baana bwatyo neyeyongerayo agende mu kazigo ke yeebake wabula mu kwebaka bwakedde nga munnaye era nga bulijjo we bukya kakati omwezi engeri gye gwadde guggwako ndoza mumanyi abapangisa ekiba kiddako kasita omwezi guggwako balandi road n'abantu bavunaanyizibwa ku nju batukeera bubi nnyo kokokoko aweno munnaye anti kakati munnaye guweddeko kakati waliwo omukulu omusaalo ng'olukwago yabadde alabirira ennyumba omwami ono kwasula era naye yabukereza nkokola ndoza nga gamba kantukeyo nga tannaggulawo nga tannagenda kuba munaye mulimu abantu nga bakozesa akakodyo nakeera emisinde swi nayitamu nadda kiro matumbi kakati muliwo abakeeranaga 11 batonnafuluma n'alukonkona kokokoko togamba nti toliimu kubanga tokola kito toli asikali tutunda ku mafuta olina okubanga mwoli n'alukonkona kale tolina wakudduka kakati naye yakedde yabukereza nkokola akonkone asolo okubanga munnaye abanja Moses Mutebi akasenti 28 ennyumba gy'adde apangisa yakanye kugeza okulaba oluggi atenga ennyumba evaamu mbade nabiyita binyooko nendo za sibwe kibanga evaamu omukka ng'enyooka kakati neyekengera era bw'atyo n'ayita abatuuze bagenze okujja okumenya oluggi nga bambi Moses Mutebi ng'obulamu takyalina poliisi ekyagenda maaso n'okubanga enoonyereza ku kiki ekiyinza okubanga kyaviiriddeko Mutebi okubanga ate mpozi yajjiiridde mu nnyumba kakati waliwo amawulire agatali malungi DPC akubye omuntu essasi n'afiirawo era babadde bakwasisa amateeka ga kafyu wanensangi mu Wakiso so nga ate poliisi efulumiza ripooti neraga nti abantu 7 be bafa buli lunaku ensangi zino buli mwezi okugamba abantu 7 bafa buli lunaku era omwezi oguwedde ogwa September abantu 2,252 be bafa obubenje mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo abantu 7 buli lunaku mu mwezi ogwa September be bafa akabenje oba obubenje era mba mujjukira nga muzze mugoberera amawulire gaffe ge tukola wano okugana lifestyle tubadde twogera nnyo ku bantu abafunye obubenje mu mwezi ogwo osobola okuddayo emabega gw'oba oli awo abadde takigoberera nnyo oba abadde takitunuulira nnyo osobola okuddayo emabega mu story ze tubadde tuba wano ku lifestyle osobola okikakasa bulungi nnyo kye twogerako ne police report gyewadde nti abantu 7 buli lunaku byabadde bafa mu bubenje obw'emmotoka bwe twogerako obw'emmotoka oba pichipichi oba obugaali naye twogera ku bubenje oba okuluguudo tetwogera ku bubenje bwa bizimbe kugwa tetwogera ku bubenje bwa baabookyeza n'amatemu twogera ku bubenje motoka pichipichi bugaali oba obubenje bw'okukkubo nga bwe tuyinza okuba nga tukitegeera bulungi naye ng'esinnatuukayo adipisi Wakiso bambi yali sijagamba nti ali ku muyiggo naye abatuuze babatadde ku nninga batadde poliisi ku nninga baagala DPC owe Wakiso agende maaso n'okubanga akwatibwa bwe njogera ku kigambo DPC mba ntegeeza District Police Commander kwegamba omukulu oyo aweewa ekitiibwa ekyo yaba akulira poliisi mu district enamba
Kakati tegeza nti DPC Wakiso yaba kulida district ye Wakiso, oba yaba kulida police ye Wakiso, oba yaba jidumira. Kakati DPC ye Wakiso yageze maso nokubanga tempozi akole nsobi. Yajikoza atya nti kusawa satu ezekiro baina ekikwekweto kyabadde balimu nga womanye ebikwekweto bya poliisi mu kukwasisa amateeka mu ssaawa eziyita muza kafiyu oba mu ssaawa nga ziyise muza kafiyu. Jukira nti kafiyu atandika wano ssaawa emu, kakati weyita mu ssaawa emu abasigadde mu ssaawa okweyongerayo muba muli mbumenyi bw'amateeka okujjako ng'olina ekiwandiiko ekikukkiriza okuba ng'otambula obudde obwo. Kakati bano batandise ekikwekweto ku ssaawa eziyise mu emu era zaabadde ssaawa ssatu, ne bakola ekikwekweto ka pabu akamu ensangi we basanze abantu badde bakuŋŋaanye nga womanyi pabu nga bali mu kwewaamu ng'abamu we mwogera nti kuba kwewaamu oba ngaali mu kunnyogoza ku mimiro. Kakati mu kunnyogoza ku mimiro poliisi we yatuukidde, DPC ng'alina abasirikale abalala we baatuukidde, era mu kutuukawo okusinziira ku omu ku baabaddewo bambi John Kulumba yete yasodde kubanga asimatuka nti abantu we babunye emiwabo nga womanyi ekyeka ngo kitamanya muzira embowo gikupe gumba aha esooka kuteekayo netuuka ngeiraga nindoza mpulidde ng'eggumba neryoka ekyuka nekomawo naye ngose esose kola ki kudduka. Kakati nabano poliisi yatuuse yeye anani huyo ewe munakola ki abadduse ne badduka mukavuvuŋŋana ako essasi lyavuze era omutuuze omu John Kulumba munaita asodde kubanga asimatuka bwatyo bamukubye essasi eri lyamugje mu budde oba eryamugje mu bulamu bw'ensi. Okusinziira ku omu John Lubwama ng'ono yabaddewo ng'alaba n'agage annyonnyola agamba nti DPC ono we bazze n'obusungu bungi era we baatuukidde abantu abamu abasodde okubanga batya badduse abalala batasodde kubanga ate mpozi abadduka bakanye kwewozaako banaye mutusonyiwe tetujja kuddamu bwana kino bwekino nga womanye embeera ebeerawo. Kakati mukavuŋŋana ako nti DPC yagiddeyo emundu n'asobola okubanga yakubyani John Kulumba. Wabula ate waliwo abamu abagamba nti nedda okusinziira waliwo Joseph agamba nti baabaddewo abantu nga kkumi bokka. Ono Joseph mulala k'omu ku abo baabaddewo agamba nti baabadde nga kkumi bokka era tewali kye bagezezaako kukola kintu kyonna nti oba ku resisting oba kuteekawo mbeera kubanga okusinziira ku statement poliisi gye yakoze nga omukulu Aluko Wesigire ng'ono yamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano yagambye nti yes embeera eyo yabaddewo era DPC yafulumizza essasi ne likuba oyo omutuuze omu wabula nti ekyabaddewo abatuuze bano olwalabye poliisi abamu we badduse abalala te basazeewo kubanga baagala kugirwanyisa oba basazeewo kubanga baresistinga n'okubanga baagala kukuba bapoliisi abo abadde bagenda maaso n'okubanga baagala obakwata oba ababasanze nga bali mu kukola ensobi. So mu mbeera eyo omukulu ono yagamba nti tewali yagezezaako kubanga resistinga mukulu Joseph gwenjogerako era tewali mbeera yonna yabaddewo yakakaalukana wabula ekyabaddewo ndowooza munnaye DPC yabadde bakiki oba kiki muna esasi bwetyo ne lyefuluma nti mundu yagiggyewo bujja ng'akuba bantu naye nga tewabaddewo mbeera yakwagala kuba muntu tewabaddewo mbeera yakukaayagana wadde oba bakuti mpozi okusikaagana amasaati. So kati abatuuze bagamba nti DPC akwatibwe tebajja kukkiriza kubeera nga banyigirwa we batyo mu ttooke bakuba abantu baabwe batule butunuzi bagamba DPC akwatibwe ekyo kyeyakoze ekyokutta omuntu nabo bantu bakwatibwa era bakola ensobi bavunaanwa. Kakati baagala omukulu ono agende maaso n'okubanga akwatibwa. Eyo nga nvuddeyo nkutegezezaako ku ripooti ya poliisi ya traffic batutegeze n'atugamba nti abantu 7 we baali bafa buli lunaku mwezi ogwa September oba omwezi ogw'omwenda era nga abantu 7 omwezi gwagenda okuggwaako ng'abantu 1,252 bafudde akabenje era nga kigambibwa nti mu mwezi gumu gwa September mu Uganda yonna twafuna obubenje 1,047 mu luzungu kiba kitya 1,470 oluzungu n'ogenda mpola nze mmanyi gye lwankomya mutuufu waliwo omuntu wensanga nga bwogerezi munegamba obanzireyo manje fizi zange banzi bagye nasomera nga nze mpulira bye bwogera sibisobola kati
bwentyo bwendi kakati bwobubenjo bwaliwo mu mwezi gwa September era abantu bibiri abiri mwenda bafiirawo ku sport nga ogamba nti abobo tatawanye kunyenyamu afiiriddewo kakati abalala ne bafiira mu malwaliro era ne bagamba nti abantu 10 mwatano mubana bo bafuna ebisago ebyenjawulo ebinene n'ebitono binaba bigase wamu era wowulira bana bafu babiri bagendedde ku bisago babiri bafu batano bagendedde ku bisago omu mufu bana bagendedde ku bisago byebyo byenjogerako 10 mwatano mubana bagendera ku bisago era okusinziira ku mwogezi wa traffic police wenjogera ku traffic police ye police eyebidduka oba emanyi aba traffic okusinziira ku mwogezi wa police ne ya traffic ASP oba assistant superintendent of police Farida Nampima obuzibu bakutadde nnyo ku speed evugibwa ab'emmotoka entono ennene ku certain mpozi n'abantu abalabo n'abakozesa enguudo kale n'abalabula n'abagamba bannaye temugezaako kubanga mukozesa speed ennene kubanga ebijjo givaamu munaye tebijja kuba birungi mwebale nnyo kubanga mugoberera nzasalina sifu.